bomla bafe alabale stop 256 akaongezi kanulu nakululungi tuli mu Garden of Eden seri yalimu Adam ne Eva wabule nelimunze ne musumba matonzi twakusubiza kweno show okuletera abantu abawiriza ba mukama abenjawulo mu biti ebenjawulo ne calling singa baina zanjawulo basobole kukyusa obulamu bwaffe n'owaabo ali omulayi bwaffe omulungi olina obuweereza bw'otandise nga bikyagaanye wekwati Let's Talk 256 tukusunsulira ensonga ezo osobola okubanga ovuunika olunaku olwaleero ufunye omuweereza wa mukama musumba matonzi ye wanjawulo muuko mu balala n'engeri gy'akolamu ebintu bye musumba matonzi musajja mukakamu nnyo olwaliro gwe tusazeewo tumufune ku Let's Talk 256 musumba matonzi nsaba obuze kwalabi bafe abalabi bafe abalungi mbalamusizza nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu era nebaza ne Let's Talk mukolo omulimu mulungi nnyo kama bawa mukisa amina. Matonzi Joseph, ndi musumba. Obuweereza buyitibwa Empower the Church Ministries International. Usangibwa ku kabira awo akenna bweru. Usangibwa ndi mufumbo. Mukama atuwadde abaana, mukyala wange ye Teddy na ye Pastor Teddy Matonzi n'abaana baffe mukama abatuwadde erinnya lya mukama waffe musumba Matonzi twagala okuwuira omulabi waffe omulungi ali akulaba wa Let's Talk 256 like obuzaaliwe wazaaliwa okuliddewa osomeddewa mu bufunze. Well, ndi mwana nzaalwa ya saza erye Mawokota, ndisangibwa mu Mpigi district. Okweyongera kitange ne mmange gye bali era nabeeramuko kati mu Mawokota omwo, ekyalo bakiyita Jalamba, naye saakuliramu. Navaayo nga nkyali muto ddala ne nzija nkulira mbaddeko mu bitundu Kololo, Malaye, Ebbanga ne Muyenga. Nakuzibwa mu nyumba ya muganda wa kitange. Ensonga lwaki oli mukakamu bw'otyo wakulira mu kikomera? Kale oyinza okitwala bw'otyo, oyinza okugamba bw'otyo naye yeje mikono, siise mikono mingi nnyo, siise mikono mitono, naye nga gibajja nkwata mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Musumba Matonzi, okusoma kwo wasomera wa ne kilasi mu watu kuba levu? Kw'okusoma kwange batulaba kwalimu ebikuuli bingi, naye olw'ekisa kya Katonda nasobola okuyitawo. Nakola of course primary levels nazimalako, naye era nga nazo nzisomyeko bitundutundu. Secondary levels nakoma ku O levels. By then nali ntandise okweweerera kugenda kati nentyokyesi nagirimu senior 5 nagirimu taamu emu. Kyesi wasoma taamu emu yokka n'odduka, nsonga ki? Natunulanga bwe neeyongerayo resources tezijja kunsobozesa, nga zinza obutansobozesa kuvaayo nga nyina kyennyina, nga nyina kyennyina oba okusobola okweyimirizaawo okubaako kyenkola. So n'enkola decision mangu
nenjoininga Lugogo Vocational Training Institute. That was 2000. Nenjoininga nenkola yo electronics. Kuripairing ebintu byamasanyalaze. Nenjimala nembayo teyali nyonyo sajitwala wala nyo salwa nyonyo mu field era waliwo emyaka egyali wasted lwakitwalwa nyo mu field ya electronics. Well, nali mazze okujja nsembeze Yesu nga ntandise okutambula naye seriously naye kwegamba kulwange nze ne nfuna conviction nti sisobola kubeera wa mazima. Masalanya zoba ino kulimba field eyo nga oyina okulinda mbamuko ya funa akasente akawera sobola okufuna akasente akawera. So naye ndowooza saakikola kangambe saakikola kutegeera nnyo naye olw'entiisa gye nalina ennyingi eya Katonda ne ndabanga kirabika nnali sikola Mukama by'ayagala ne nsooka ne ndiwumuza bwe ntyo. Waita akabanga ate ne njoyininga obusomesa wa primary o secondary oba campus wa primary nemujoyininga naye 2014 nengenda nembukugukamu somesa primary. Yes, nengenda Saint John the Baptist Gaba PTC nembukugukamu kati from then nembeeranga nsomesa mpoka ono joli abalamu COVID nga ayingiddewo. COVID bwe yayingirawo nali mmaze okutandika obuweereza mu 2018. Nyongereko 2018 nali mmaze okutandika obuweereza kakati ne nesanga nga tebyali byangu nnyo kubikwasaganya bibiri. So like lockdown bwe yayingirawo ate yampa kya kusalawo okujoyininga ate carpentry. Awo embadenzi gy'okubuuza Musumba ate na kulaba ne mu carpentry. Musumba kati bino ebintu obikola ng'abazadde emawokota webali bakumanyiiko bino ebigenda mu maaso balina na kye bamanyi oba? Ya balina kye bamanyi, bamanyidde ddala nti mbikola. Ekirala Musumba, walizi student wa kikaki ku ssomero, walingaffe abakola efujjo, wali mukakamu era nga w'oli oba wali silent bana abano omwana akucunya nga n'ogenda mu baticha ticha basobola omuwolereza nti otasobola kukikola? Ekyamazima nja kozesa ekigambo nti nali mutiitiizi nnyo. Kati mu kubeera omutiitiizi kyanziyiza okubaako kyenkola ekiyinza okunsuula mitawaana. So ebintu byange nga mbikwata mpola, nze muntu gwe wali osobola okukolako efujjo nekinyigira muli nekinyiga mpaka lwempona nga siziza muliro. Mu bufunze tewakolako bowling wawula bakubowlinga? Yes, bambulinganga naye ekyenjawulo nti wakati mu kubulingibwa ate nafunanga abanneetooloolanga bamprotectinganga. Reason being nti ne mu klasi nali sikola bubi kakati abamprotectinganga bebo be nayambangako nabagamba ona bowling matonzi waffe anagenda otusalira math. Nga gwe kityo bwe kiri kuganga bavaayo mangu ne bamprotectinga
ne kugane sifuna nyo uzibeda sija gamanti na kufuna nyo uwe wawo ngatebibulamu ababuli ngatebabulamu na yenga ate surprising labali nkozeke fujeri singa ate ne mukilasi bebali batakola bulungi akati ngatebe banne yunira katukomeo